Mukama yeebazibwe nziza okuba nga nsiramu ebirooto byammwe bwe mwatadde mu comment section. Tandika ne Mukisa Joel, Naboyce Olivia, then Maggie, Margaret. Kale katusabe tutandikirewo. Mukama tutumize bitenzika twagala okwebaza olwakadde kano kotuwadde. Mwoyo mutukuvu, omwoyo w'okubikola, omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera tukoola. Jangu gw'abakulembera nga ngenda okuvunula ebirooto bino mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Mukwano obanga oli mupya kweno kino tuba tuddamu ebirooto eba biteeddwa mu komenti otubuulira kyewaloose, kiba kikulu okutubuulira ky'osabira. Yes. Tandike naani ne Mukisa Joel. I am Joel Mukisa. I dream about when I am with a snake and talking with dead people. Yes, muganda waffe Mukisa aloota nga ali n'omusota ate ekirala aloota ng'ayogera n'abantu abaafa. Abuuza kitegeeza ki? Now, buno obusibe mukwano gwange, buno obusibe omusota bw'obanga oguloota nnyo ng'oli nagwo buli wantu wonna, oyo abeera kalondoozi, monitoring spirit. Probably abeera ava ku ancestral powers, obanga bakuteekako eddogo nga lirina okumonitoringa buli wodda, naye nga most of the times ebeera ancestral powers. Now monitoring spirit tulina emyoyo mingi nnyo ejja girondoola obuzaalwana n'omusaayi, ne monitoring spirit gwe mwoyo ogukola gana ne giri gyonna okulaba nga toyina kutoloka, gukulondoola okulaba nga toyina kutoloka kusukka layini eyaba yateekebwawo emyoyo egyo, nti family eno terina kusukka wano, terina kusukka wano, toyina kuyita ku ancestors bo. Mukama yeebazibwe. Omwoyo guno guleeta uniformity, oleta nga mufaanagana mwenna mu kika, nga mwenna nga muli mufaanagana. So omusota ogwo gukube oguwangule. Sometimes omusota gutambulako eddogo, nga bwe nagambye earlier, gutambulako eddogo, kisinziira kyoto ekyo kifaananye. Naye ng'olota omusota gwo buli kaseera monitoringa mukwano gwange, okasinga ebeera ng'olwana n'omusota ogwo mu nsi eyo. Mukama ajja kwongera okubikkulya exactly wanti w'edirongo. Naboyce Olivia. Brother Steven, essimu etegeeza ki mu kirooto? Ndoota nnyo nga nnina essimu empya, olumu nga waliwo ankubira. Naye kati olabika oli mupya wano ku Chosen, olabika oli mupya. Ntera okugabawo omwaka naye ennaku zino badde sikyagabawo omwaka. Anyway, essimu etegeeza communication yo ey'omwoyo. Nga olaba nti olina amaaso ag'omwoyo, bw'oloota ng'oli muzibe ng'omanya mukwano gwange amaaso go ag'omwoyo gazibe wadde nga buliwo oba olaba, ne mu nsi ey'omwoyo batolaba, oba oli mu kizikiza. Nga bwe tulina amatu gaffe gano ag'omubiri, ne mu nsi ey'omwoyo olina amaaso, so olina amatu agalina okuba nga gawulira. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Katonda waffe alina amaaso, Katonda waffe alina amatu, ate nga Katonda mwoyo mwereere, talina mubiri. Tokiraba? So nawe mu nsi ey'omwoyo bw'otyo bw'ofaanana. Kati bw'ota nga towulira, ng'olaba ofuuse kiggala, manya mukwano gwange Mukama akulaga nti amatu go mazibe, weetaaga okuba ng'okola Katonda agazibukula osobole okuwulira eddoboozi lye. So kye kimu wano mukwano gwange, bw'oloota nga essimu yo bagibbye, kyolina okutegeera manya nti empuliziganya yo ne Katonda eba esaliddwako, emirimu giba gikusazeeko. Waliwo olutalo lw'amaanyi oli waggulu awo mukwano, kubanga tetululaba. Naye olutalo lw'amaanyi bw'ogenda mu kitabo kya Danyeri olulaba. Danyeri yali mu spiritual warfare, yali musajja atunga asaba alindiridde answers okuva ewa Katonda, naye teyava mu maaso ge. Yali mu kusaba n'okusiba ennaku 21 naye teyavaawo. Ansa ajja ku nnaku 21 ne bamuwaniriza lwaki ansa yalwawo, olw'ensonga waliwo olutalo lwalugenda maaso mu ggulu awo waggulu mu bbanga. Emyoyo nga giresistinga ne gikwata omubaka eyali aleeta obubaka. Mukama yamala kusindika reinforcement, n'asindika malayika Michael the Archangel omulwanyi, obubaka okusobola omutuukako. So bingi ebigenda maaso mu nsi eyo y'ab'emikwano. So essimu yo bw'oloota bagibbye, olota ovunye essimu mpya, manya ogambye nina essimu empya, olumu waliwo ankubira. Bw'ota ofunye essimu empya manya nti restoringiddwa mukwano gwange, empuliziganya ne Katonda yongeredde ddala okuba ng'ekola ki, etereera okukubira, ebeera message. Maggie Margaret. Okuloota obukoko obuto kitegeeza ki? Okulota obukoko obuto, bano ebyo ebirooto ebimpi kisinziira
Kisinziira kati kiringa okubuuza nti okulota sente kitegeeza ki? Kisinziira nga bazikuwa ng'ozisudde nga za bicupuli Mukama yeebazibwe binusu mpapula so kasente kammeka so kisinziira engeri kirooto kyonna bwe kiba kifaananye ng'amakulu gaakyo. But basically okulota obukoko bweba nga buli fine nga tewali kintu kyonna just constant just bukoko kiyinza okurepresentinga okukubisibwamu. Nawe enkoko eno etambulirako nnyo ebintu by'obusamize so olina okubeera very careful kirooto kyonna bwe kiba kifaananye naye ng'enkoko esobola okukiikirira ng'olaba enkoko erina obwana esobola okukiikirira multiplication, esobola okukiikirira abundance, esobola okukiikirira omukisa, esobola okukiikirira obugabirizi, esobola okukiikirira Mukama asobola okubakulaba nti omukisa gugenda kuba mungi nga bw'olaba obukoko bwe buzaaliddwa. So kisinziira mukwano gwange ekirooto kyonna kiba kifaananye naye enkoko eno mulina okubeera very careful n'ebintu by'enkoko mu birooto. Kisa kye Sumaya. Praise God Brother Steven, nze naloose nga ndi wakati mu lusuku lw'amatooke naye nga mbadde mu kusiiba n'okusaba Mukama anzigye mu kizikiza. Olusuku lw'amatooke mukwano gwange lukiikirira mu kisa. Obadde mu kusaba n'okusiiba nga oli mu lusuku lw'amatooke Mukama akuggye mu kizikiza, Mukama agenda kukuggyamu. Mukwano Mukama Katonda mwesigwa bye tusaba awulira. Kino kyadde kisuubizo Mukama Katonda agenda kukuggyamu place nge wakati mu mukisa. Oli mu mafuta wakati ag'omukisa. Yongera bweyongezi kunoonya Katonda agenda kukuggyamu mu kizikiza mukwano gwange nga bwe yogedde wajja okukola. Agambye ati praise God brother, lwaki ndoota neerabira birooto oba nenzijukiramu bitundutundu kyokka nali ndoota bulungi naye kati sibijjukira. God bless you dear. Okay. Almost buli ka video kenkola wabeera omuntu alina obuzibu bwe buti obw'ebirooto nga tabijjukirajjukira. Ne study video gye nakoze twali tulina obuzibu bwe bumu. Mukama yeebazibwe. Now maybe oli mupya oba nga weerabira ebirooto sometimes kusobola okubeera okulumbibwa. Sometimes ebiseera ebisinga 90% kiba kivudde ku bunafu, oba olina bunafuye mu nsi ey'omwoyo. Okay? So kuba ki ebirooto biba nga biri mixed up ebito ebityo nijja negikwerabiza buli kimu ky'oloose. Naye ekintu kimu kijja okubagamba, waliwo ebintu ebimu nga Katonda aba ayagala okwogera naawe, si nsonga weerabiralabira ebirooto, si nsonga bulijjo by'oloota tobitegeera. Waliwo ensonga ezimu Mukama Katonda ng'ayagala okuleeta information nga lazima ojja kukiroota, ojja kukijjukira ng'ajja kukireeta immediately awo wennyini akuze okusiriza nawo nga kiri so terrifying. Mukama ava bulungi yeebazibwe nnyo. So Katonda ebiseera bisinga yo bw'aba ayagala okuleeta information ye ng'eri so strong asobola gireeta mukwano wawe obuza weerabira ebirooto immediately awo wennyini kirooto n'oba nga okitegeera bulungi nnyo. Naye nga saba kikulu nnyo okuba nga otegeera buli kirooto kyonna ekijja. Buli obubaka bwonna obuva eri Katonda n'okuba nga obutegeera, so keeping omwoyo gwo. So yambala amaanyi n'obuyinza mukwano gwange. Bw'oba obadde tokyasiiba kakati ndangira okusaba n'okusiiba osooke ofeefeeko oyambale amaanyi. Nomitani Fiina. Praise God children of God, naloose ndi mu ttooyi nendaba omwana w'omuzungu azze mu ttooyi nendaba nga ŋŋenda niva mu ttooyi ne ŋŋenda ne nninnya mu mazzi nensanga abantu batudde ne nnyingira mu nnyumba nensaba amazzi kunaaba ebigere kugenda owa bba wange. Mukama afa bulungi yeebazibwe. Webale kumwana muzungu kusanga yakusanze n'agenda. Okay, kale kakati ttooyi ekiikirira kwenenya mukwano gwange, ttooyi ekiikirira kola ki kwenenya nakwegayirira kyekimu kino ekyokunaaba ebigere kiba kya
kwetukuza, kwegayirira, kwenenya, kwerongoosa maaso ga Katonda, but specifically bigere babikiikira magenda. Magenda gaaki gakugenda wabbaawo. So oyinza kuba ng'osabira magenda g'obufumbo obwo, oba ng'oli mufumbo already oba olina okugasabira. Mukama waffe mulungi, just because ofumbirwa tekitegeeza nti kimu kyonna kirungi. Bw'oba tonnaba kufumbirwa, manya mukwano olina okuba kusabira magenda g'obufumbo, oyingira obufumbo obutukuvu, naye ng'olina okusooka ne weetukuza, kwegayirira bwegayirizi. Mukama yeebazibwe. Oba ng'oli mu kawondo kakubya eddirisa, olina okwegayirira Mukama ku lw'ensonga eyo ne weenenya okuyingira mu kawondo kakubya eddirisa, okwefumbiza nga Yesu takugambye, okwefumbiza nga tewali akugabyeyo, ne weegabayo wekka ku looni. Kakati balina okusasula. So beera nga weegayirira ku lwaki? Ku lw'obufumbo mukwano gwange. Kubanga oyingira mu bufumbo obutukuvu, oba ng'oli mu bufumbo obutukuvu, manya wayinza okubawo omubi nga weetagwa kusabira magenda gammwe. Nakasinde Barbara. Praise God brother. Nze naloose nga nonda eminwe gy'amatooke 3 naye ne banyongerako gumu nga njinyirira nnyo. Mbadde mbuuza Mukama nsiibe ennaku mmeka? Okay. Kirooza ekirooto kino kiri straight forward. Ennaku zeezo 4. 3 + 1 = 4. Mukama yeebazibwe nnyo. 3 + 1 = 4. Ezo ennaku ziri 4 mukwano gwange ez'okusaba n'okusiiba. Yesu Kristo ne bagamba nti ekyoto kino eky'okusaba n'okusiiba eky'amatooke kitambulirako omukisa. Mukama so okulaga kati nga ekyoto kyaffe kitooba kisitaffe ngali mu lusuku lw'amatooke osobola nga gataddeko kati tekitegeeza nti nno kikuba kusaba n'okusiiba. Ebiseera ebisinga gubeera mukisa. Kakati ate kino tukiraba bamuwadde amatooke eminwe ng'agibala bulungi nnyo n'agitegeera. Kyekimu ne kasooli nga bwe nabagamba nti kasooli Mukama asobola omukozesa okulaga omukisa ate era sitiiru asobola omukozesa okulaga ennaku ez'okusiiba. Mukama waffe omulungi yeebazibwe nga eminwe soogibala bulungi nnyo n'otanga bagikuwa. Singa ze ziba ennaku z'oba ogenda okuyingira mu kusaba n'okusiiba. Kati ekimu n'ono sisita waffe Barbara, ennaku zo ziri 4 mukwano gwange, ennaku zo ziri 4. Oba watandise dda, bala. Praise God Salongo. Thanks for serving God. Okay. Be blessed. Naloose olugoye lwa mukama wange luli mu ttooyi. Kitegeeza ki? Olugoye lwa mukama waffe ate kati luli mu ttooyi. Ettooyi etambulirako mukwano gwange kwegayirira, kwenenya, kwetukuza byonna. Sobola otanga luli mu ttooyi mukwano gwange, mukama we yandiba nga ali mu kibi wakati. Kati gwe olina okuba nga weegayirira mukwano gwange ku lwa mukama wo. Babbe tugamba bwe tuyingiranga mu kibuga tukisabire ki? Emirembe. Ekibuga ekyo bwe kinaabanga n'emirembe naffe tujja kubeera n'emirembe. Ekibuga bwe kitabanguka n'omulokole naye kimu affectingiramu, si bantu balala bokka. So kindowooza nti wetaaga kuba ng'oyimirira osabire mukama wo kubanga bintu bingi ebitutuukako mu nsi muno olw'ebikolwa byaffe. So beera ng'omuteeka amaaso ga Katonda musabire Mukama Katonda akola ebyekisa. Mukama asobola okutaasa amaka lwa muntu omu ali mu maka ago nga sinagaga omulokole naye n'ogabeera Mukama n'ataasa amaka ago n'agalaga ekisa n'agawa omukisa ne baba nga balowooza nti emikisa giva ku bo naye nga giva ku gwe omulokole ali mu nnyumba. Manyi bulungi nnyo ekyaliwo ku Yusufu. Yusufu yali mu nnyumba ya Potifa nga musibe, nga muddu, nga bamuwamba na buwambi ne bamutunda nga tayagala. Naye ennyumba eyo neeraba omukisa nga buli kimu kyakola, n'afuuka maneja wa nnyumba y'omugagga lwa mukisa n'omukono gwa Katonda ogwa. Ne bamukuba mu kkomera n'afuuka omukisa, ne mu kkomera ssebo omukono gwa Katonda nga teguwumudde gy'ali, ne bamufuula omukulu w'abantu bonna abali mu kkomera, n'akulira ekkomera lyonna. Muvubuka muto tannaweza na myaka 3, can you imagine? Then bwe tuddayo mujjukira nnyo Yakobo bwe yadduka n'agenda ewa Labani kojjaawe nga muganda we ayagala kumutta Esawu. Bwe yatuuka eyo Labani yali musajja ng'alina bitono nga teyalina tebimala. Omusajja afuuka omukisa, ensolo zonna ne ziyala, buli kimu kiraba omukisa lwa musajja omu yayingidde mu nnyumba, ebikolimo byonna ne bivaawo mpaka bwe yavaawo ne bikomawo. Mukama yeebazibwe.
so kyekimu mukwano gwange Mukama Katonda asobola okuteekako omukisa n'ogaggawala nnyo, oba n'ateeka ku bakama be omukisa n'ogaggawala nnyo, bagaggawala nnyo lwa omulokole kubeerawo, oli omukisa gw'okuassociatinga n'abantu ba Katonda. Simanyi oba nammwe some of you are blessed by association. So twebaza Katonda olw'ekyo. So sabira mulimu gwa bakama we. Nabannakyo zinera bizinesi muziteekemu abantu abalokole, temuteekamu bantu bansi, muteekemu abantu abalokole bamukisoboka. Abantu abo basaba, asabira omulimu gwo kubanga naye abamanyi gugwe, asaba agusiibira. So kyaginyira mukozesa abantu ngaabo, singa okozesa abantu bagenda mu masawo mwaye nti bigenda bulungi nadduka mu ssawo ayita n'amaaso eddagala mu bizinesi y'omulokole, olyoka odda mu kkuba emizimu. Mukama yeebazibwe. Okay. Thank you, Brother Stephen. Praise God. Zagoretti Akiki. Brother, I dreamt that I was with my friends walking. And I remember that it's a Sunday. I have to go to church. Ate nimbagamba nti today I have to confess. Naye nentunula ku ssaawa nga nensanga nga ndi late, kyokka nga sinnaba kweteekateeka, ng'enviiri zange sinnongoofu. Nenvaayo mu kirooto nga saatudde bulokozi. What does it mean? Okay. Ekyoto mukiwudde bulungi nnyo. Sitaafe yalose ekirooto nga alina emikwano gye, najjukira nti olwa Sunday. Kakati n'agamba ate olwaleero nina okwatula obulokozi. Kati atagenza okutuuka kusanga obudde bwa saaviisi bwatandise dda, budde bugenze, enviiri sinnongoofu. Agambye yavuddeyo nga taatudde bulokozi. Tegeeza ki? Nabwanga tonnaba kwatula obulokozi, manya nti mukwano gwange obudde bukuggwaako, tewali budde. Yesu yagamba agenda kujja ng'omubbi, n'atugamba be prepared all the time. Prepared all the time kitegeeza tuba tugenda mu lugendo, ensawo olina okuba nga wapaakinze, tolinda mmotoka ng'otudde oyambadde, oli mu ntebe, wali olinda ki? Mmotoka. Ate omuntu ali nnyo prepared ne mu ntebe aba yavuddemu, aba ali wali ku luguudo n'emigugu gye, oyo aba alimu prepared, alinda mmotoka. Mukama waffe olungi yeebazibwe nnyo. So Mukama waffe yatugamba be prepared all the time. Abalokole mubeere prepared all the time. Don't say I'll prepare in the evening. Ffe abalokole tulivingira mu now. Now is the time. Now. Tomanyi kigenda kuddako ssaawa eddako, obona mulamu oba tobe mulamu, tomanyi bikigenda eddako, oba Mukama waffe anaakuma oba takuma, tewali amanyi ssaawa na lunaku Yesu bwe yatugamba. N'essaawa kennyini tetugimanyi. So you have to be prepared 24/7. So mukwano gwange obudde bukuyitako, bw'oba tonnaba kwatula bulokozi, yatula obulokozi, obudde bukuleka. Eko oli mu kweringalinga. Okay? So osobola kuba nga oli mulokole n'ate n'oota ekirooto ekifaanana bwe kiti. Olwoota ekirooto ekifaananako bwe kiti nga tonnaba kwatula bulokozi, Mukama baakulaga mukwano gwange. Golowooza nti oli mulokole naye mu ggulu terikulaba, obulokole bwo tebukola ki, tebulabika, ate obudde bukuyitako. Waliwo abalokole baayimumwa, yeyatula naye nga mu butuufu tewali kikolwa kiraga nti yadde is born again. Tannaba kuzaalibwa, akyali mu bikadde, akyali mu nsi ng'ab'ensi, obulamu bwe bwonna tewali njawulo wakati w'omulokole n'atali mulokole. Awoza kimu, nze nalokoka, Mukama akebera mutima. Okay, Mukama ajja kukukeberera ddala. Mukama yeebazibwe. Ekijjula ku mutima nti Bayibuli egamba kye kifuluma wabweru, kati ffenno kye tulaba kye kiri ku mutima gw'omukwano gwange, tosobola tubuzaabuza. Shamia Gasha agamba praise God Brother Stephen. What does it mean to dream about the Holy Communion? Though it was like we were studying about it physically, and I saw myself in the dream breaking white bread and eating it on the table where we were studying from. And we were like 3 people, and the two other people, I don't know them. And also, I keep on dreaming about being driven on boda speechy 2 times with my ex, and 2 times seated behind with my best friend, and the boda guy is riding us. Okay. Kakati today waggulu ku Holy Communion.
Staffe yalose ekirooto nga ali akagaati kano ke bali mu bakatuliki akabafaaza bali naffe abalokole tukola Holy Communion lwakuba ekkanisa ezimu tezikola Holy Communion. Mukama waffe Yesu yagamba tukole nga bwe tutya okumujjukira, olina okukola Holy Communion. Abalokole mukole Holy Communion ne mu maka gammwe mukole. Yokola omukolo guno wakola Holy Communion mu maka gammwe okujjukira Yesu gwe n'abaana bo n'omwami wo, tekirina buzibu bwonna. Okay? Ne mu communinga ne Mukama waffe si bya mu kanisa mukka. You can break bread at home. No problem. Staffe yalose ekirooto nga ali ku Holy Communion ng'ate balinga bamustudyingako practically nga akwata akagaati akeeru n'akamenyamu n'akalya oba yanywedde ne kagundi kali. Abalokole bannaffe tetunywa wayini. Tetunywa wayini, ofunayo ku soda nakola ng'omusaayi gwa Yesu kikompe. Okulota Holy Communion ebiseera ebisinga Mukama Katonda bakuyita bayagala communing wamu naye. Okay? To commune with him. Kyekyo nabagambye bannakyozen nti ebiseera ebisinga you people are wrapped in spiritual warfare that Jesus cannot even find you. Buli kaseera oli ku lutalo, oli mu kulwana n'abalabe. Nene kitaawo akunoonya takulabangako. Nabagambye mufunengayo ku budde n'ogamba Mukama nze nzuuno nze kuwulira kuva gy'oli, n'osinza Katonda ne weenenya ne weegayirira n'osabira bw'osabidde n'obeerawo n'osirika n'olindira Katonda. Naye oba ovudde ku lutalo, it's okay, you can come and wait on the Lord. Mukama waffe omulungi yeebazibwe, n'osiriikirira ng'ofumitiza ku bulungi bwa Mukama. Okay? You commune with the Lord during that time. Okay? Temulwana ntalo zokka banne, temulekaayo kulwana olutalo bajja bawangula. Temulekaayo kulwana lutalo, tulina okulwana paka kuyingira eggulu. Naye okulaba Katonda togenda kulwana bulwanyi. Okay? Okulaba Katonda, communingamu ne Mukama waffe, you just need to surrender. There's no spiritual warfare there. Twali lutalo ogenda kulwana kulaba Yesu. Kamboyi kyawandikibwa kimu Isaya sura 4:31 Bible egamba, those that wait upon the Lord shall renew their strength, they shall mount on wings like eagles, they shall run and not get weary, they shall walk and not faint. Ddira abalindira Mukama balidizibwamu amaanyi gaabwe bujja, bayitumbira tebawaatiro ng'empungu. Balidduka embiro tebalikoowa, balitambula so tebalikola ki, tebalizirika. Naye bakola ki? Abalindira Mukama. Okunindirira Mukama si kutuula butuuzi awo nti nindirira Mukama, no, ne musala tumulindirira, tudizibwamu amaanyi gaffe, tumulindirira Mukama. Kansiime Kathy agamba, praise God brother. Brother Stephen, I was going to sleep and I prayed for myself to go abroad. I was prayed to get good bosses. Okay, then when I slept off, I dreamed when Jesus answered my prayers in the same dream. A drunkard man chasing me, and he very hungry, okay, with me, while telling me that I go where? Go home. By the chance, I ran away from him and left him. Okay. Please, Brother Steve, what does it mean? And God bless you, Brother Steve. Sister Kansiime Kathy, jangola wawandiise. Anyway, banange mumpandikira mudde musomemu, simanyi lwaki temuddamu musoma. Bawandiise ekintu kyonna wano, ddamu osomemu, because most of the messages musindikira ziri mistakes nyingi nnyo nti bintawanya, you know. Tewali full stop, tewali koma, owandika lukalala kuva ggulu paka wansi, tewali koma, tewali full stop, tewali ki, you know. Bw'oba this is the best you can give us, tewali buzibu, but bw'oba ng'osookola improvements kiba better, waliwo option y'okweditinga ewa ng'olina kyowandiise wano, waliwo option y'okweditinga n'okitereeza bulungi. Staff yalose ekirooto nga omuntu ayinza okugamba kasita oba ng'otegedde mpanga ntege, but it takes a lot of time. Okay, so kiba kyonyine mutereezamu bannange. Staff agambye yalose nga yeebase no, yabadde agenda kwebaka n'asaba Katonda ku by'okugenda ebweru n'aloota nga Yesu azzeemu essaala ze, naye mu kyoto kye kimu n'ata omutamiivu nga mugoba nga mugamba, omutamiivu munyiivu, while telling me that I go home, mugamba ddayo eka
ne chance yatuuse n'amutolokako n'adduka emisinde. Kyendooza ku kyoto kino nti Mukama Katonda alaga nti essaala zo yazizeemu dda ez'okuba nga otambula naye waliwo hindrance, n'omutamiivu gwe walabye waliwo hindrance ey'amaanyi. Naye tubaza Katonda kubanga watolose n'odduka. So kitegeeza ogenda kuyitawo so kulwane n'omwoyo gwa hindrance biira omwoyo guziyiza. Mukama yeebazibwe. Bano ogenda kuwangula sisita waffe kuba Katonda essaala ze yazizeemu dda. Maggie Cares. Okay. Praise God, Brother Stephen. Kitegeeza ki okuloota ng'omuntu yafa naye n'oddamu n'omuloota ng'afudde? Help me please brother. Omuntu yafa ate n'omuloota ng'azzeemu ng'afudde buto. Anyway, ekyoto kino bw'obanga tolina kyobadde obuuza Katonda ku muntu oyo, manyi olwabamu omuntu afa n'owulira bubi, okay? N'ogamba Mukama Katonda muzadde wange ono baalazeewa, Mukama n'akulaga ng'azzeemu n'afa, manya geyeena Mukama yeebazibwe. Anyway, olota ng'omuntu azzeemu n'afa gubeera mwoyo gwa kufa direct gwe guba gubalumbye. Waliwo omuntu aba agenda okuddamu afe mu famire yammwe. So kati awo Yesu aba akulaze, tolinda kumala kulabako ku kintu nga kino ogambe kale kyekiri Yesu kyeyabadde andaga. Kituufu ddala, Yesu abigedde mazima. So bw'oloota ekyoto nga kino osazaamu omwoyo gw'okufa. Nabagamba omwoyo gw'okufa guno oba ogulwanyisa okubirako n'omwoyo gwa backfire. The reason is omwoyo gwa kufa guno guli so stubborn. Guyinza okuba gulina okutwala omuntu gutamutwala ate ne guleka ng'omutaddeko damage. Oluusi gumulemaza, oluusi nga bimutuuseko. So okubirako ne backfire n'okuba family n'ogiwonga mu musaayi gwa Yesu nekini newonga mu musaayi gwa Yesu. Obuzibu bwa backfire bukubirako, toguleka kuyinaayina. Misaani Nannyanzi Rachel. Hello me brother Stephen, naloose nga nsimba kasooli. Akitegeeza ki? Nze Rachel, wadde ng'ogambye wabadde osiba kasooli, wadde osimba kayojja kitwala nti osimba kasooli. Okay. Yakulota ng'osimba kasooli bisinga kubeera kusiga. Mukama bagamba kusiga, naddala ng'obadde omubuuza Mukama nkole ki? Kiba kyongere mutuweereza nti nabadde mbuuza Mukama ku kino. Omuntu asobola okuloota kusiga kasooli n'omulala n'akuloota naye nga the meanings are not the same depending. Okay. So kyoza kino kyakusiga where meka ki kyolina okuba ng'okola omuntu kuva ajja kukulungamya mukwano gwange. Teweekulembera. Mukama aba akugambye si kirungi kwekulembera, kyo kyongere omuddamu n'omubuuza, ajja kuba nga ayogera naawe bulungi, otegeere ddala bulungi nnyo. Deborah Namubiro. Praise God, Brother Stephen. Nze naloose nga when I'm bathing Jesus is leg, but after first when I was sleeping and I woke up hearing that the cats crying out and I started calling fire. What does it mean? I am fasting and praying God to make for me a way to get capital to go back to my country. Mukama yeebazibwe. Alabika ali ku kyeyo asaba Katonda amuwe capital eddira ewaka akoye ekyeyo. Ese kulota nga anaaza bigere bya Yesu. Now kunaaza bigere bya Yesu kuno biseera bisinga kukiikirira okukola ebikolwa ebirungi. Do good works. Tukola ebikolwa ebirungi, tukola ebirungi nga tuyamba abantu, nga tuyimirira wamu nabo mu mbeera ze bayitamu, abanyigirizibwa. Oluusi okunaaza ebigere bya Yesu kuyinza okukiikirira okuyimirira wamu n'abaweereza ba Katonda financially, mu ngeri support yonna mu bitukuvu nga abakuluŋŋamizza. Mukama waffe omulungi yeebazibwe okuyita okunaaza ebigere. Okay? Yes. Bw'obanga oli muweereza wa Katonda n'otanga onaaza ebigere, mukwano gwange Mukama Katonda aba ayogera naye ku kikolwa eky'okubeera so humble, okubeera so kyogere ntya, omuntu aba ali humble abeera atya, obeera omwetoowaze, kikolwa kibeera kyakwetoowaza eky'okunaaza ebigere.
kubanga Mukama waffe Yesu bwe yanaaza abayigirizwa be ebigere yali yeetoowaziza wansi waabwe n'abagamba mulaba ndi Mukama wammwe ne mulabe banaaziza ebigere. Kyobola Peetero yali agaanyeyo omunaaza ebigere, yagamba Mukama wange tojja kunaaza bigere. Tekisoboka, tebeezanga Yesu ayagala kunaaza bigere ng'ate gw'olina omunaaza ebigere, okomba ne kwerima. Yesu n'amugamba bwe sikunaaza bigere mukwano gwange, manya toli omu ku bano bapooso, toli omu ku bange. Ko Peetero awo n'aliza ddala n'omubiri gwonna. Ko Yesu n'amugamba ajja kunaazaako ebigere byokka, kubanga omuntu bw'amala okunaaba aba yenna asigadde mu ki mulongoofu okuggyako ebigere. Kati kyalinga kikolwa mu nsi ey'abaki ey'Abayudaaya eyo gye mulaba Misiri, Isirayiri, nga omuntu bw'ajja mu nnyumba nti tewalingawo transport wa mmotoka nti twendabirwamu n'ozongeza waggulu. Omuntu nga bw'ajja mu nnyumba yo abaweereza, katugambe ba housemaid abali mu nnyumba, abaddu nga bamunaaza ebigere. Kyalinga kikolwa kyakubanga omuntu bw'ajja mu nnyumba yo ng'anaazibwa ebigere, abaddu nga bamunaaza ebigere. Kati Mukama waffe Yesu ekyokunaaza abayigirizwa ebigere yali yeefudde omuddu waabwe. Kati nga balaba mu butuufu okusinziira mu biro ebyo, omuddu yalina sina nannyini nnyumba yalina okunaaza ebigere, wabula omuddu w'omu nnyumba yalinga alina okunaaza ebigere. Ate nga balaba Yesu yeefudde ng'omuddu abanaaza ebigere. Kyobola Peetero yagaana, Yesu tosobola kubeera muddu wange. Kyali kikolwa kyakubanga abalaga okubeera bawombeefu, obutaassuminga authority over one another, wabula babeere nga baweerezegana bokka bonna. N'abagamba babeere nga beeweereza, let them be a servant of each other, ke magezi ge yabawa. So kikolwa kino ekyokunaaza ebigere kitambulako bingi, but most of the times kunaaza ebigere bya Yesu it is more of good works and humility, kubeera omuwombeefu, nenga most of the times it's more of good works. So kyolina okukola mukwano gwange, naaza ebigere by'abaweereza, naaza ebigere. Simanyi oba otegedde kye bayita okunaaza ebigere kye ntegeeza. Sigambye banoonyi banaaza ebigere, good works. Nawogamba ekirala, wazuukuse n'olaba kkapa, was sleeping and I wake up hearing cats crying and I started calling fire. Cats zino zitambulirako maanyi ga kizikiza, era mukwano gwange lwanabulwanyi nazo, lwanabulwanyi lutalo. Eyo mibi, kizikiza, maanyi ga mubi. Zongeremu ne ku fire ezo. Ime Margaret agamba atya, praise God, Brother Stephen. Brother Stephen, I dreamed that I had a good house, good home, and a good car, VIT brand. Mpya nnyo kyeka sigiwulyanga na VIT. Okay. Then it had rained and I saw one man passing on the way next to my house. His footsteps were yellow color. Thanks for preaching the word of God. Sister waffe Ime yalose ekirooto ng'alaba alina ennyumba nga nnungi, had a good home, ng'alina emmotoka ye nga nnungi, VIT brand. Mukama yeebazibwe. Kati ate enkuba yabadde etonnya, n'alaba omusajja ng'ayitawo kumpi n'ennyumba ye, naye omusajja ono ng'alina ebigere his footsteps nga bya yellow, oba waayise nga we wa yellow, footsteps, ebigere byabadde bya yellow. Nawe simanyi oba olina omuntu gw'obadde obuuza Katonda, obadde olina ky'obuuza Katonda, ne kala zino eza yellow ebiseera ebisinga zikiikira busibe, magenda ga busibe gano gennyini. Olaba omuntu ayiseewo ng'ebigere bya yellow, ayita ku nnyumba yo ate nga gwe nnyumba yo nnungi, emmotoka yo VIT nga tugirabye bulandi, enkuba ekiikirira mu kisana, ye ono ow'ebigere ebya yellow, ono we wali obuzibu awo. Kakati omuntu kuba mukulage, akulaga ono aleeta obusibe ku mukisa gwo, ayagala okuleeta obusibe. So saba Katonda naakubikkulire, otherwise tewandyetaaze kugenda mu busibe by association. Mukama yeebazibwe, kubanga olidde wasumululwadde ebintu byonna mu nsi emu ebiraga nti biri bulungi, naye kaakati association eno ono ayitawo ono ayagala okuleetawo obusibe. Mukama Katonda mubikkulire akwe n'amaanyi, olwanyise kubire ddala, ese ebigere biyitengawo nga bya bbulu oba bya pinki. Kiro Vicky. Praise God, I dreamt
My grass thatched house caught fire, and the fire was put by a person I know. I struggled to pour water on it until it went off. But when I was struggling, no one was willing to help me to bring water, and yet people were there just looking at me struggling. I dreamed it 2 times. Now please help me. Safeeruse ekirooto nga akayumba k'ak'essubi kakutta omuliro, naye ng'omuliro ogwo gukumiddwa omuntu gw'amanyi obulungi. N'akwata amazzi n'akayiwako mpaka akayumba kano bwe kaazikidde, naye agamba tewali n'omu yabadde amuyamba. Amazzi obwedda adduka yekka n'agaleeta n'azikiza omuliro, naye ng'abantu babaddewo nga batunuulira mutunuulire. Ekyoto kinabuza kitegeeza ki? Now ekyoto kino okyagenda olaba vidiyo gye nakola, ngenda kukubuulira naye okyagenda olaba vidiyo gye nakola okuloota enku n'omuliro. Nakyogerako ennyumba ng'ekutte omuliro, vidiyo ey'enku n'omuliro. Mulimu ebyokuyiga bingi. Kyendowooza nti ekirooto kino kiraga bizibu byereere, gombi ogulabye nga gukutte akayumbako. Okay? Now abamu tribe ze buvaamu ngeza bugeza bannange, okyabeera mu byalo oba mu kyalo ekiwamu wakyali amayumba bwe gati, nga ekitundu generally bwe kityo bwe kifaanana, ng'ekitundu generally bwe kityo bwe kifaanana. Kati ng'e osanga nga bayinza okuba nga bakyasula mu buyumba obw'essubi. Okay? Oba ebitundu ebirala naddala mu northern eyo, mu mambuka eyo, Guluwa eyo, munda eyo ewala. Ne muno mu Kampala ndowooza mukyalimu amayumba g'essubi nga si ssabo, olaba mukyalimu ag'obudongo. So ekyoto ekyo kiba kiraga mukwano bizibu byereere, naddala nga olaba ng'ewammwe eyo mu kyalo wakyali amayumba nga gano, wabula bwe tewali mayumba nga gano, oli mwana wa wano mu Central okulira mu masannyalaze, tulaba nk'obuyumba nga buno, ate oloota ennyumba y'essubi ekutte omuliro. Mukwano gwange kiyinza okuba ekirala. Naye oba ng'ewammwe wakyaliyo houses bwe ziti, mukwano gwange kiba kiikirira bizibu ebyagala okujja mu bulamu bwo, ate nga tewaliwo omuntu yenna agenda kukola ki? Kukuyamba. Mukama yeebazibwe. Ebizibu bizze naye tolina akola ki? Tolina yamba, ng'era bw'olabye. Kati oba olina okukola ki mukwano gwange? Olina okusaba Katonda akuggyeko omwoyo gwo ogwa rejection, okwole ba divine helpers mu bulamu bwo, ate olwane olutalo kubanga osazaamu endagaano, pulaani z'omulabe Sitaani zonna za program eyinza okuleeta ebizibu, disaster mu bulamu bwo. Pulaani z'omubi Bayibuli egamba Katonda waffe yatta enkwe z'abagerengetanya ne batasobola kutuukiriza ba program ze byonna. So Katonda alina amaanyi agasobola okuinterferinga ne pulaani z'omubi zonna z'ateze n'emitego gye gyonna. Sitaani n'akulinda obugwemu, agenda okulaba oyiseewo n'addayo n'agukeberako nga Mukama yaguteguludde, wayiseewo buyisi, awulira ng'afa. Jesse Jja. Praise God Banachozen. Nze naloose nga ndi ku mulimu nga ntadde omuzindaalo ku rooftop nga kuliko enjiri n'obujulizi nga paaka yonna ewulira. Okay. Awo omusajja omulema n'awa obujulizi, abantu mu paaka yonna ne baseka. Kyokka ate enkuba n'etandika okutonnya n'enfuluma ndabe, wabula nga ndi mu nnika yokka, naye omuzindaalo nga gukyayogera. Awo ne nnyingira munda mu dduuka ne wajja abavubuka babiri, mikwano gyange. Nze ne ntandika okwambala jiini yange nga bali awo ate nga siswala, mpulira. Awo ne nzuukuka, kitegeeza ki? God bless you abundantly. Okay, God bless you too, Jesse. Now ekyoto kino ekyokuloota nga ekizindaalo ekyobuulira enjiri, kiba kyoto kya buweereza, kiba kyoto kyaki? Kya buweereza, specifically kubuulira njiri, kiba kyoto kya kubuulira njiri. Na bwe tuddayo eno mu paati walabye ng'oli bwereere, kyendowooza oyinza okuba ng'otera okuweereza Katonda oba okwogera ku Yesu, ne Mukama Katonda akulaga nti tosaanidde
tosaanidde. Jjukira tulina okuweereza Mukama nga twambadde ebyambalo ebikola ki? Ebisaanidde. Budde mu ndagaano empya Mukama Katonda nga bakabona tebannatandika kumuweereza, waliwo ekyambalo specifically kya pronouncing n'akamwa ke okuviira ddala ku underwear ze balina okwambala abaweereza ba Katonda, okay? Mpaka ku kyambalo ekisembayo wabweru, ekyambalo ky'abaweereza, naawe omusajja amagezi okukikola nga bwe yayogera bwe kirina okufaanana. So waliwo ekyambalo ky'obuweereza, jjukira endagaano enkadde tuyigiriza bya ndagaano mpya, waliwo ekyambalo ky'olina okwambala ng'omuweereza. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Saasande okuba nga oyambadde bulungi mu nsi ey'omwoyo. So oyita okuba nga weekebera nga tonnaba kubuulira Yesu kizindalo kyogera, mikwano gyo weegiri awo, toswala kwogera ku Yesu naye nga tokoze eki? Tosaanidde. Mukama waffe omulungi. Bane ffenna tewali asaanira mu maaso ga Katonda. Batwala ebintu bye tukola mutuufu, abantu ne beebuuza n'okwebuuza oba tuli balokole, nga tebakimanyi oli mulokole, naye oluusi njogerayo, oluusi ebikolwa byo, oluusi ennyambalayo, nga okimanyi ddala kino ekintu si kirungi era kimisrepresentinga Katonda n'engero sigalo kyakola kyo kyakikola. So olina okwekebera nga ggwe oba tolina kyolaba, of course buuza Omwoyo Mutukuvu. Waliwo abantu nga balokoka naye ng'enjogera yakamwako si kalungi, nga mutuufu n'Omumisiri abamu bakusinga, nga n'Omumisiri ayinza okukusinga ng'ayogera bulungi naye nga bwe toogera bulungi, oluusi oyogeramu ebigambo ebitasaanasaana. So kisinziira. So Mukama Katonda akubikule akulage w'omumisrepresentinze. Yesu yeebazibwe. Brother Stephen Alose nga ku luzzi nensanga emisambwa ku mazzi, okay? Munda munze ne ngitegeera ne ntandika okulwanagana ne ngikuba. Bwe nagikubye ne wabaawo eyagambye katuleete ebirala. Buli bye baleese obwedda bikuba, naye amaanyi obwedda gava mu kusinza, ndoza mu kusinza. Mukama yeebazibwe. Kakati genze ku luzzi n'osangayo emisambwa, ntandika okulwanagana. Mujjukira story ze batugamba ng'ez'emisambwa nti bw'otuuka ku luzzi osangayo omusambwa toyogera, kusaba buli ky'oyagala. Abafuzi Katonda kusaba buli ky'oyagala, mugamba obugagga ne kugamba toyogera, olinjogera ng'obugagga bugenda. Banne Mukama Katonda. Ng'ogenda n'ogakayisi nga nsanga omusambwa ku luzzi. Nsanga omusambwa ku luzzi ne gumpa obugagga. Bw'obeera muto oba olowooza ng'omuto. Anyway, kakati kino mukwano gwange eno demonic attack, and most of the times kino emyoyo egibeera nga kusobola nga guli ku mazzi, okay? These are ghosts. Nsambwa is a ghost. Ghost is a demon. Oba demon. Omusambwa si ye muntu eyafa, ndowooza omuzimu ye muntu eyafa. Omusambwa is a ghost, is a demon. Emizimu egibeera ddala mu nnyanja wansi, marine spirits. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Omanyi mu nsi mwe tulina abantu abaafa, tulina fallen angels, ebyafuuka dayimooni. Mukama yeebazibwe. So ono dayimooni yennyini maanyi ga kizikiza, era twebaza Katonda nti walwanye n'owangula. Naye mu byonna bwe kiba nga kino kyabadde kusinza, kubanga batwandise kusiza kukola ki? Mu kusiza, okay. Kiba kyabadde amaanyi gava mu kusinza, Mukama Katonda baakulaga nti mukwano gwange okusinza kwo kulimu amaanyi. Mukama yeebazibwe. Banange okusinza ssaala, okusinza ssaala, okusinza kusumulula, okusinza kusumulula b'emikwano. Mujjukira bulungi nnyo Pawulo ne Siira baali mu kkomera, tebaasaba, baasinza businza. Bwe baali wonna ne wayuuguma, baasinza businza, baayimba buyimbi, wonna we baali ne wayuuguma. Ekkomera ne lyeggula, kitegeeza nti waliwo enjegere ezikutuka, waliwo amaanyi agakutuka eri omuntu asinza buziba mu Katonda. Kubanga manyi lwaki? Kubanga wengira mu kusinza n'ogenda buziba akoola buziba. Kati buli bw'oyingira mu kusinza Katonda, okusinza kuleeta okubeerawo kwa Mukama. Buli Mukama Katonda w'atuuka enjegere zikutuka, buli Mukama Katonda w'atuuka oba biba birina okuta, emizimu egimu girina okuvaawo ne gigenda, tekisobola kubeerawo kwa Mukama. Mukama yeebazibwe. Okubeera kwa Mukama tekusobola wegamba wayi tuve wano, tuve wano, omukulu wuuyo atuuse. Nga mumanyi nti kati tulina pulezidenti mu Uganda
Pulezidenti mu Uganda waba atuuse buli security yonna eri mu kitundu emmundu zibaggyibwako. Security yokka yeba yeekola, lwaki tebabeesiga? Abapoliisi bonna abali awo baba balina emmundu temuba ssasi, oyinza okukubirawo omukulu. Mukama yeebazibwe, just ekyakugezesa, tewali muzimu gusobola kukuba Katonda. So bwekityo bwe kiri. Mukama waffe bw'atuuka, bw'osinza Katonda n'atuuka, okubeerawo kwa Katonda kugobera ddala emyoyo emibi. So Mukama akulaga mukwano gwa kusinza ne bannakyoze mwena mukitegeera, okusinza kw'osinza Katonda asinza buziba. Bayibuli enoonya abantu abamusinza Mukama mu mwoyo ne mu kye ne mu mazima. Omuntu asinza Katonda mwoyo ne mu mazima, okubeera kwa Mukama n'ekitiibwa kya Katonda kijja ku bulamu bwe. Emizimu giba ntisobola kupaleetinga olw'ekitiibwa kya Katonda. So mukwano gwaffe ogenda kuwangula, yongera okunyiikira ng'osinza Katonda, ogenda kuwangula emyoyo mingi nnyo. Kati okusaba kuveeko nedda, okusaba takuvaako, naye okusinza ategeere Mukama yadde abulaga amaanyi agali mu kusinza. Namusisi Goretti. Praise God. Musumba naloose nga ndi ku lusozi ne famire yange, both famire, naye wabaddewo omukadde naye nga tategeerekeka, gamba oyo. Mukama yeebazibwe. Nendaba ebisolo emitwe nga gy'abantu, gamba ebyo ebisolo emitwe nga gy'abantu. It was like me only seeing those animals holding emizindaalo nga giyita amannya g'abantu. Nze ne ŋŋamba be nnali nabo nti tetuva ku lusozi nga tetusennya enku. Ne batanfaako. Nze ne nkwata ekitala ne ntandika okusenya enku. This is the second time dreaming olusozi. I am asking God for showing me about my family and my husband's family, and I saw those two animals. Mukama waffe omulungi yeebazibwe nnyo. Okay, buno obubaka bukulu nnyo, so let us pay attention. Sister Goretti yalose ekirooto nga ali ku lusozi. Nabagamba olusozi ebiseera ebisinga tukiikirira bizibu, ng'olaba olinnya osanga difficulties biki, but at the same time olusozi lukiikirira okunoonya Katonda. Tulina ensozi za Mukama mu Bayibuli, ng'olusozi lwe bayita Horebo. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Olusozi lwa Katonda. Tulina Prayer Mountain mu Uganda, olusozi lwa Mukama. Tugenda n'olinnya olusozi ng'oyagala kulaba Katonda, oyagala Mukama akuviireyo, ogenda kunoonya Mukama, olina ovaayo ng'omulabye ku lusozi Horebo olwa Seguku. Mukama yeebazibwe nnyo. Mountain Sinai. So kyendowooza nti ekyokubeera ku lusozi, okusenya enku ku lusozi okwo, enku muzimanyi bulungi nnyo zikiikirira ku makyoto, zikiikirira kusaba. Mukama yeebazibwe. Zikiikirira kunoonya Katonda ku makyoto kitazikira, okubeera nga ekyoto kyo kyaka. So ojagenda vidiyo gye nakola ekwatagana ku nku n'omuliro, nagyogeddeko dde mubigakaawo, ejjamu ekuyigiriza bingi, naye nga kyendowooza kino, bano abantu bebalabye balina emitwe. First of all, kano akakadde akatategeerekeka, ne bano abantu bewalabye abalina emitwe, ebisolo bewalabye nga birina emitwe ng'egy'abantu, byonna kyekimu mukwano gwange, byonna kyekimu. Kati egyo mizimu Mukama Katonda ajja kulaga egiri mu famire zombi, ebisolo ebiri bewalabye n'ako akakadde kaako, bonna kyekimu. Twala tugende. So kati Mukama akulaga nti waliwo obuzibu, waliwo emyoyo egiri mabega w'ezo famire, olabye giyita amannya, fact jagirondera bazaaliwa n'omusaayi. So olina okuyimirira olwa n'olutalo, gwe wekka gw'alaba, abalala bonna tebalina kye balaba okusinziira ku kirooto kino, abalala bonna tebafaayo. Gamba tusenye enku, fact okusenya enku kuba gamba mujje tunoonye Katonda, mujje tusabe, naye nga tewali akola ki, tewali afaayo. Kati gwe yabikkuliddwa era gwafaayo, gwe yimirira olwa n'olutalo, gwe yaddaabooza Mukama, yimirira olwa n'olutalo, weewe maaso ga Katonda, yingira mu kusaba n'okusiiba, onoonye Mukama, yambala amaanyi, olwanyisa ebisolo bino biwangule. Wateba okuba nga waliwo embeera lwaki wabadde obuuza Katonda. Manyi abamu temubuuza Mukama, ojja kumva waliwo ekizze n'ogamba Mukama Katonda famire eno eri etya. Kati yimirira olwa n'olutalo. Diana. Mukama yeebazibwe. Brother Stephen leero nziraamu. Okay. Mbadde mu kusiiba nga mbuuza Mukama ekinsibye, ne ndoota
nga njera ennyumba eyali eya jjajja wa taata wange. Ennyumba teriiwo kati. Ndoota nnyo nga nsima muwogo oluusi ne mmeketako. N'ekirala naloota nga nnoga obutunda, omukazi n'aŋŋamba nti bw'abaana bato. Ne mugamba nja kubulya. Ekirala naloota nga amatooke gengedde ku mugogo, ebinyonyi bigalya, n'amapeera. Nkwegayiridde leero nziraamu, Mukama akuwe omukisa. Mukama akuwe omukisa ogw'amaanyi. Tugenda kuddamu. Kakati kye ndowooza ku kirooto kino nti bwe tuddayo gye kyatandikidde, ng'olaba ojera ennyumba yali ya jjajjaawo eri mu kyalo, ate nakati ennyumba nayo teriiwo. Oluusi omeketa muwogo, oluusi omusima. Ebiseera ebisinga muwogo ono akiikirira mukisa, naye Mukama mukwesa nnyo okutulaga maturity mu bulokozi muno. Mukama waffe omulungi yeebazibwe, kubanga amata g'abaki g'abaana, muwogo w'abakuze, muwogo mmere ekaluba. Okay? So kindowooza nti Mukama Katonda wadde ng'omubuuza, wadde nga osaba, okay? Weetaaga okuba nga weegayirira ku ennyumba y'ewammwe. Era ennyumba gye walose ng'oyita eri eya jjajjaawo, weetaaga okuba nga weegayirira ku ennyumba y'ewammwe. Waliwo obusibe obw'amaanyi awo, and olina okubeera ng'oyingira mu kusaba n'okusiiba. So ekintu kino generally kiraga nti weetaaga okuimprovinga, oli munafumukko mu nsi ey'omwoyo. Kuba okusinziira wano walabye ng'onoga obutunda, naye ne mukazi n'akugamba bw'abaana batono. Agamba mukazi ebiseera ebisinga, wadde nga si buli mukazi gwe twenkawuntalinga mu birooto, naye ebiseera ebisinga abeera oluusi omwoyo wa Mukama, ye maama waffe. Yesu agamba tagenda tuleka nga bamulekwa, agenda tulekera omuzadde, kubanga mulekwa batalina muzadde. Kitegeeza Omwoyo Mutukuvu muzadde waffe, naga ngenda balekera Omwoyo Mutukuvu, ye maama, ye taata, ye buli kimu kuno ku nsi. Oba oyagala kulaba Yesu, Omwoyo Mutukuvu aba tamuleese, togenda kulaba Yesu, kuba Yesu ali mu ggulu ssaawa zino, tagenda kudda mpaka ng'olunaku lwe lutuuse. Kati saa zino tuddeeringa na Mwoyo Mutukuvu. Naye mukwano Yesu togenda kumulaba, kujja Omwoyo Mutukuvu yamukuleetedde. Yesu ayima mu ggulu n'asindika Omwoyo Mutukuvu. Kati Omwoyo Mutukuvu gwe tuddeeringa naye mpaka Mukama waffe lw'alidda. Alidda kukungula nsi eno. Okay? So weetaaga okuba nga mukwano gwange okula mu nsi ey'omwoyo. Waliwo level Mukama Katonda gy'ayagala okuba nga gy'oba operatingirako, gy'ogenda okuwangulirako. Otherwise ojja kubeera weebuuza buli kaseera. Muwogo wali osima n'okumeketako. Then again mu ky'obutunda obuto nkyogeddeko, kyekimu. Kati bw'oddayo eno olaba kino ekirooto ky'okuloota nga amatooke gengeredde ku mugogo, ng'ate n'ebinyonyi biri mu kugalya. Mukwano gwange ogwo mubeera mwoyo gwa bugayaavu. Gwatwesebwa amatooke go gatuuka n'okwengerera mu nnimiro. Ettooke ne likula ne lituuka okutemebwa n'otalijjaayo, ne lituuka okwengera, kaakati ebinyonyi biri mu kulya. Okiraba? So ebinyonyi bino bikiikirira amaanyi g'ekizikiza. Ndowooza mujjukira bulungi ekirooto kye ntera okuba n'ekya Yusufu, kyali avuunulira omu ku baweereza ba Falaawo gwe yasanga mu kkomera, ng'omuweereza oyo yali ng'agenda kutemebwako omutwe, nga yeetisse ekisero ku mutwe ng'ebinyonyi biri mu kulyamu, nga bagenda kutemako omutwe. So mujjukira bulungi ne Parable of the Sower njogerako. Kiki ekyali kirya? Yesu kyali ayogerako ebinyonyi ebyali birya ensigo ezalikudde ku mabbali g'ekkubo. Ebinyonyi ebirya ensigo, n'agamba Sitaani yabbamu ekigambo nga kibuuliddwa eri abalokole abamu. Now sister waffe, ebinyonyi bino birya amenvugo, birya ebibala byo lwa bugayaavu, kyobulaba babiriira ku nnimiro. Kati mukwano gwange olina okukula mu nsi ey'omwoyo, olina okuva mu kwewolereza, olina okwambala amaanyi n'obuyinza. Kebera ebintu bino bisatu wammanga: engeri gy'osomamu ekigambo kya Katonda, how good are you, engeri gy'owuliramu enjiri, n'okusaba. Byonna bisatu without neglecting any of that. Olina okuba nga bituukirizibwa ng'omwana wa Katonda buli lunaku without fail. Bannakyo zino mukitegeere bulungi. Ebyo bisatu kasita ekimu kikendeera, manya otandise okusinkinga ogenda. Weetaaga omusumba, ky'ekigambo kya Katonda. Weetaaga okusoma Bayibuli kennyini, kuba omusumba kyagenda okusomesa, ogenda kujja osome otegeere. Weetaaga okwekumira maaso ga Katonda, oyita mu ki? Mu kusaba. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. So linnya level, buli munakyoze tolinda kuloota bino, tolinda obeera ng'operatinga ku level. Leka omwoyo gwo gubeere nga gw'amaanyi, beera ng'operatinga ku level ya waggulu. Tembeera bakyakiggoowa. Natsibera tubaye tuludde okuwulizaako. Praise God, Brother Stephen, okuloota nga olya emberenge maanyi gavvu.
maanyigavu emberengezi bayita maanyigavu ze zitya bannange? Kitegeeza ki mukwano? Okay. Maanyigavu kajja tulowooza ku maanyigavu nja kukiddira. N'ekirala naloose nga waliwo abaloga nga baagala emisale ku mutwe, ozitegedde bulungi, ne ku bisambi, naye nga nsaba mu nda yange nga ŋŋamba Yesu nyamba n'enzuukukusa. Natsibera leero sikutegedde bulungi. Then I prayed and asked the Holy Spirit to reveal to me when was happening. That's better. And I slept again and I saw my auntie sending me a voice note from her daughter's phone saying, Bella, nga olina omwoyo omugumu. What does it mean, please? Okay. Today ku maanyigavu komwe tulabe staff yaloose ekirooto nga meeketa emberenge bayita maanyigavu ajja kwongera okutuzitunnyonnyola naye emberenge ziraga difficulties. Ngolota ngo meeketa emberenge ziraga difficulties. Ndowooza batategeeza kuno okukaluba kuba kumeketa si kulyabula kumeketa obumekesi. Kitegeeza difficulties oba ogenda kulega ku bulamu obuzibu, ogenda kusanga okusoomoozebwa okw'amaanyi, oba togenda kuyita wagonvu, ogenda kusanga challenges mu bulamu. Mukama yeebazibwe. But olina okuwaguza, olina okuyitawo. Bayibuli egamba ekyazaalibwa Katonda kiwangula ensi. Kitegeeza okuwangula, walina okuba ebikusoomooza. Oba tewali bikusoomooza tolina kyowangula. Waliwo omuntu kyoyinza okuwangula nga tewali challenge? No, you have to win. Olina okuwangula olutalo. So that's better. Kikusuubira kulemererwa, kikusuubira okwepositioninga bulungi ng'ebyokulwanyisa by'ennaku ebiri bagoliasi bonna bateeke ku ttaka. Ogambye n'ekirala waloose nga waliwo abalogo zitegedde paati esoose, tewagiwandiise bulungi. Waliwo abalogo emisale ku mutwe ne ku bisambi, naye nga osaba mu nda ndozadde baagala kusala emisale ku mutwe oba wadde be balina emisale. Ogamba Yesu nyamba, then osaba n'ogamba Mukama Katonda akulaga akubikkulire kyekigenda mu maaso. N'ozuukuka Mukama n'akulaga mu kirooto nga senga wakuweereza voice note ng'egamba Bella ng'omwoyo omugumu. Mukwano gwange bino libeera ddogo lyennyini, libeera ddogo. Simanyi oba ono akuweereza voice note manyi ne basenga nabo si bangu. Basenga mpoza ab'ennaku zino naye ab'edda si bangu yadde bano aba BBC. Ba BBC mubamanyi? BBC Kigwayo born before computer. BBC born before computer. Omuntu yenna yazaalibwa before computer tukuyita BBC. Ndowooza eyo mindset bakyali primitive. So kyokusaba Mukama engeri okubikulya sagala nnyo kwata kingako senga naye kyandibanga waliwo something fisha awo omuntu kuva ajja kwongera okukulagawo. Naye nga mukwano gwange guno beera buwonge, babeera bagezaako okubanga baagala kuwonga, baagala kukuloga naye omwoyo gwo nga mugumu. Kibula mbagamba abantu bano ebyokubeera kyakigowa mubinyukire ddala olw'ensonga ndowooza olaba alina omwoyo omugumu talugwa. Gw'alina omwoyo omunafu ojja kubanga olugwa buli kaseera munsabireko, bino bintambula, bino biki. Mukama yeebazibwe kubanga omwoyo omunafu. So mugazi alinga amaanyi ng'obudde bukyali so that you can stand. Bayibuli egamba to put on the full armor of the Lord. Why? Nga bamaze okuloga nedda so that you can be able to stand the devil's what? Schemes. Mulaba sitaani alina emitego naye olina okuba ng'oyambadde full armor. Abamu ogenda ne weeyambula buli wantu wonna n'ogenda okujjukira okwambala ebyokulwanyisa nga butuufu bakutuuse buli wamu. Mukama yeebazibwe. Olina okwambala ebyokulwanyisa byo 24/7. Wali olunaku lw'okuyimirira ku lunaku olubi. Olunaku olubi lujjira buli muntu yenna alina okusanga oyimiridde, okusanga weeyambudde. Buzibu bw'amaanyi. Olina okuba ng'oyimiridde 24/7 nga you're watching, ng'oyambadde. Sylvia Vivia. Praise God brother, naloose nga ndi waka gye banzaala nendaba nga omuti gwa ovacado naye mubuliwo awo omuti gwa ovacado gwaliwo. Okay. Naye kati simanyi oba gukyaliwo. Munda yange ne mpulira nga ku muti ogwo
nalekako kedo naye neesanga nga mutono nnyo, nga omu yagwa wansi ng'ayengedde, omu nga yavunze. Okay. Awo ne nnogako eyabaddeko naye ne ndaba nga ku sayidi endala ku muti ogwo kwennyini nga kutaddeko ebimuli ebiraga nti kugenda kuddako ovakkedo omulala. God bless you for the good job. Please answer me. Ndi mukusa n'okusiiba. Okay. Famire yange Mukama gijje mu bwavu. Ozogamba butegeeza mu kusaba. Bye muwandika mudde mu bisomemu. Okay, kakati kyendowooza ekirooto kino mukwano gwange Mukama Katonda akulaga obuzibu. Guno omuti gwa ovakkedo gukiikirira ebyenfuna byammwe nga biyimiridde mwenna famire. Guno gw'olabye nga guli mu nnyumba y'ewammwe wadde osabira famire yonna ndowooza okusinziira ku kyogambye. Kati guno omuti ne gukiikirira ewammwe embeera bw'eyimiridde. Mukama akulaga nti guno ebikere ebigudde wansi bivunzevunze gwonna kubeera kufiirizibwa, kubanga ekivunza ani agenda okkirya? Tewali. Okwo gwonna kubeera mwoyo gwaki gwa kufiirizibwa, ekisa gyammwe gibeera gifa. Naye ate sayidi endala n'olaba ebimuli nga bitaddeko, Mukama Katonda aba akulaga nti waliwo emikisa gigenda okuba nga gijja emipya. Mukama agenda kukola ekigambo ekijja. Nga bigamba nti kola ekigambo ekijja, tolikimanya. Mukama agenda kukola ekigambo ekijja. So nyiikira okubanga weenenya ate osabe Katonda olina olutalo omwoyo guno ogw'okufiirizibwa, kubanga kedo yateekako naye ate ayonooneka gwansi n'avunda. So waliwo okufiirizibwa kungi mu famire yammwe, ogwo mulina ogukuba omwoyo gw'okufiirizibwa ogwo. Famire zaffe tuba tuzisabirawo sigira nako ensigo maaso ga Katonda. Mukama yeebazibwe. Saala oteekako ebikolwa. So saba Mukama Katonda agenda kukikola. Praise God, Brother Stephen. Ono Nore Saudi. Nze ndota nnyo nga ndi mu slums, nga ndi mu ghetto eyo ewabi, nga n'obuyumba bubi, naye nga njagala kuvaayo, naye nga sigwa ku kkubo ddene lyennoonya, era waba wanene ng'era n'obuyumba bufaanagana, nga ndaba gyenva gyenzira, naye mu buliwo sibeerangako mu ghetto. Mukama yeebazibwe. Tobeerangako mu ghetto naye kati gy'obeera. So sister wange Nora, okubeera mu ghetto, olaba mu ghetto gy'oloota olinga otambula eyo mu buyumba, manya mukwano gwange omwoyo gwe gigwakwatibwa eyo n'omwoyo gwakwenjeera. Ate kati wuyo yenjeerera na mu ghetto, ate wandyenjeereddeko omugundi emuyenga, wandyenjeereddeko ekkololo, naye yenjeerera mu ghetto. Mukwano gwange buno bwavu konko n'omwoyo gw'okwenjeera. Bwavu konko ate omwoyo gwakwenjeera wano ne wali. So kati oyinza okulaba ng'oli Saudi ebintu byonna bitambula bulungi, naye as long as tonaba kudiringa na mwoyo guno eva kujja kukuba ebintu byonna kubizzeeyo wansi, ddeyo ku zero. Mukama yeebazibwe nnyo. So omwoyo guno ogw'okwenjeera, omwoyo gw'obwavu, ghetto eyo ebeera mu baavu, ate oyo olemeddeyo tovaayo, ekkubo libuze. So Mukama Katonda affe yagaba direction. Mukama Katonda agenda kujja mu busibe, akujja omwoyo gw'okwenjeerera mu buggetto eyo, omuntu obutategeereka. Kwano Mukama Katonda bajje mu buggetto omuntu obutategeereka, bateeke mu kibuga Yerusaalemi kiri ekitemagana ekikulukuta amata n'omubisi gw'enjuki mu linnya lya Yesu. Kwano kankomaawo kamberekereze time nempeddeko. Tusinkane tomorrow in the name of Jesus. Mbeere bulungi. Stay blessed.